wanje musawo jebaleko kale nawo jebale kale musawo musawo nze sibitegera omwana buchanga muleta omwana eddagala liganye chifuba chiganye chifuba bikasera chiba chidabuzi chidabuzi nze binsobede musawo chidabuzi eddagala twali muwanga bwe nakugamba musawo eddagala limwanga bwe wangamba nebira bikabye biganye kakati umanyiche tugenda okola ye musawo engeri yebye kizungu bye biganye mu ye musawo katugezeeko habo habo bye bichi kakati ye musawo ogenda kufumba emiyembe emiyembe ovakedo ovakedo enimu bine byaffe bya bulijjo emicungwa ne gundi enu gana amapeero gamanyi musawo ngategeera bulungi naye atako gatuwomeraka bikuwandikidde wano ye musawo era bw'onoomala ye musawo ompite enkwe prescriptions nga bw'olina obimuwa ye musawo ajja kuba bulungi musawo atotumye westukidde bino byangu nnyo bino bifuna neyanziza nnyo musawo Areno wanji obanyo musawo wanji nga yegwe natuse nda ngasa nsokula ba musawo kali nyabo ebitu ngabe nabikulagide wabifumbye ya musawo buli kimu nakimaliriza dda musawo bili ali kusigiri kali janguze ku HP mo ngende no budde bundeka musawo namaliriza kulaonda be bikulaonda be ngabe musawo gwe wanji musawo ruswabi wanji musawo banange wafumbye biki bino musawo ngabo wangambye bafumba bikora nawe rusabi wafumbye eki bibyo mapapa ali fene bana abasawo